kucha saba sajja kabaka akwasa mulembe guno bavubuka ya chikolanga 3 Agosto 2022 kati emyaka 2022 gwali mukolo gwa kujukira matikira go mulundi ogwo mwenda ndoza kuno gwe mukolo kutuba tusozo kufuna mu lubiri ogwa bavubuka okuva kabaka akwasa bavubuka mulembe gwe emyaka 2022 kale nolwecho wadde mukolo mulungi era n'omulamwa okugamba nti obukugu obuyiiya n'ebitone mukulaakulanya omuvubuka mu Buganda bubadde mulungi nnyo. Buli lwe nsinkana abavubuka mbategeeza nti omugigi gw'obuvubuka gwe gusinga obukulu era mbagamba nti by'okola mu buvubuka bye bisalawo ky'obeera mu bulamu bwo obw'omu maaso. Buli lw'olaba omuntu aliko ky'awangudde tegeera nti ekyo tekiguddewo bugwi obuwanguzi teguba mukisa omuwanguzi butuukibwako okusinziira bwe tweteekateeka naddala nga tutandika okwetegeka mu myaka egy'obuvubuka era n'omukisa bwe guba ogw'okujja gujiro ye yetegese n'olwekyo omulamwa kwe tutambulizza ebikujjuko by'olunaku lw'abavubuka mu mwaka guno gubadde mukulu nnyo kyenkanidda. Bwe tutunuulira ensonga y'obukugu twagala okugamba buli muvubuka nti oyo anaawangula ateekwa okubaako ekintu kyakugukamu era njagala buli muvubuka mu Buganda yeebuuze obukugu bwe we buli mu kukanika, mu kulima, mu kubajja, mu kutunga, mu kubala bitabo, mu kujjanjaba, mu kusamba kapiira, mu kwoza mmotoka. Buli mulimu gwonna gwetaaga obukugu era buli muvubuka asaana yeebuuza obukugu bwe we buli. Abavubuka ba Buganda njagala bakimanye nti obukugu bwe buwa omuntu enkizo ku balala. Tulina abatunzi b'engoye bangi naye oyo asobola okutungira gwe engoye ajja kubanga alina obukugu bwatuuseeko ng'engoye zatunga byebipimo ebituufu zikutuuka zirabika bulungi ekyo kiva mu kulaba nti obaako n'ekyokugukamu. Nkubiriza abavubuka ba Buganda okubaako buli omu kyakugukamu era ne bwe muba mukola abavubuka buli kyokola kikozese bukugu ng'emirimu mugikola bulungi nga mugikola mu bwangu nga muwuliziganya n'abo be muba mukolera. Abavubuka abakyali mu masomero n'amatendekero balina okufuba okufuna obukugu nga bassa omwoyo ku bye basoma kubanga era ekitwala omuntu mu ssomero oba mu matendekero okufunayo obukugu kubangulwa. Bwe tudda ku ludda olw'obuyiiya ekyo kitegeeza okulaba ewali eddibu omuvubuka n'ayiiya ekintu ekinaaliziba. Omuvubuka alaba eddibu n'ayiiya ekiriziba yeezimba era azimba n'eggwanga. Ebyokulabirako bingi mu Kampala wano bwe twafuna omujjuzo ogw'abantu n'ebidduka n'obawo abavubuka abayiiya okutuukirira abantu ab'enjawulo bo ne babagendera mu butale ne mu maduka obbagulira ebintu ne babibatuusaako mu maka gaabwe bongo babavuga pikipiki waliwo n'abatambuza emmere waliwo abasazi b'enviiri n'abakola ebyokwewunda ebyabakyala. Emyaka 10 emabega tewaaliwo nnyo basazi ba nviiri basanga bantu mu maka gaabwe era emyaka nga 10 bwegiti emabega si bakyala bangi abaakolwangako enviiri oba okubabyula nga babasanze waka naye omujjuzo gwaleetawo obwetaavu obw'abano abatuusa ku bantu obuweerezebwa okubasanga gye bali eddibu lyaliwo mu buweereza. Awo nno obuyiiya kitegeeza okufuna ekirowoozo ky'oyinza okussa mu nkola omulala n'akifunamu ate naawe n'obaako ky'ofuna
ngabwe mbagambi tugambe abasala enviri ne batambula ne basanga abantu mu makaga gwe enviri ziba zukuzogala kuzisa oyino muwe nsimbi ate omuwa nyingi ko kubanga lonezo entambula gwe nawe nofuna mu kuyonja ate noli nafuna mu kunsimbi waliwo n'ebintu ebirala bingi kati bwe tutunuulira abatundira ebintu ku mitimbagano oyinza okwagala okugula engatto n'ogenda bugenzi ku mutimbagano oli yalabawo eddibu obwetaavu tewaliwo abantu abagala okugula ebintu naye nga tebajja kugenda mu maduuka agenda ku mutimbagano n'alaba engoye oba saati kyonna kyayagadde n'aweereza obubaka oyo yakitaddeyo obwo buyiiya ate ennaku zino tulina ebyuma bikalimagezi bituyigiriza ebintu bingi ebiwera era kyetukubiriza abavubuka ab'omulembe guno bakozese omutimbagano n'ebyuma bikalimagezi nga babiyiyizaako essimu zino zonna ziseereza buli wendi nkufuna nazo ziyiziddwako ebintu bingi tugambe enkola ey'okuweereza ssente ya mobile money yatandikira wano ku Kenya naye kakati esaasaanye wonna obwo bwali buyiiya kubanga abantu abasinga mu Kenya nga banka zibali wala ekyamazima nga bangi tebalina na akawunti mu banka naye nawano mu Uganda omuntu okuweereza ssente maama wo ekasanje erimu ekabonera bukoto mu Buddu olina kutuma muntu n'agera ne ssente enkalu mu nsawo bwe kyalinga kubanga ne maama oyinza okwesanga ne akawunti talina ate na akawunti ne bwaba nayo banka ziri Masaka mu kibuga mayiro 12 okuva ekasanje naye kakati mobile money baagireeta obuyiiya nga tweyambisa tekinologiya aliwo emitimbagano n'ebikalimagezi awo nno nkubiriza abavubuka buli ayagala obugagga anoonye eddibu eriri ayiye ekinaaliziba era akitandike awo ensimbi omuvubuka zanayoola ndoza ye ajja kwetaaga bitiyo gwe ndabye bannabitone ab'enjawulo mu lubiri leero abavubuka bangi balina ebitone naye babituddeko bangi basobola okuwandika naye tebasobola kuwandika abalala basobola okuyimba okukuba ebivugo okuzina amazina naye nga bali awo batunula butunuzi tetwagala muvubuka w'omulembe omutebi kuwoza gavumenti jangu otuyambe kubanga abaganda bagamba nti baseesa gwaka gw'olina okusooka okweyamba ne gavumenti bweba ey'okukuyamba ekusange ng'olina ekitone kyo w'okituusizza waliwo abalina ebitono by'emizannyo kudduka kubaka kusamba mupiira naye nga tebabikozesa katonda buli muntu alina ekitone kye yamuwa kakati nkubiriza abavubuka mu Buganda buli omu okuvumbula ekitone katonda kye yamuwa era njagala mukimanye nti ekitone ky'otavumbudde era ky'otakozesezza kifaananako zaabu ali mu ttaka nga tetumusimyeyo bwe tutyo twagala abavubuka b'omulembe omutebi beenoonyeemu ebitone twagala bafune obukugu twagala be bayiiya bayiiye ebyo ebiziba amalibu olwo bajja kuba batuusa okulya ensi eno nga Kabaka bw'abaagaliza n'abavubuka bye bakola twagala be banyiikivu era abavubuka ba Buganda basaana bakimanye nti ensi ekaluubirira nnyo omunafu twagala babeere beerufu era abavubuka mu Buganda twagala bamanye nti obukulu pya bukuba ekigwo naye twagala abavubuka mu Buganda bakole n'okwagala kibayamba obutaggwaamu maanyi emirimu gyonna egikolebwa gikooya leero bannamawulire enkuba ebakubye n'ebyuma ne bizikira bwe kityo bwe kiba emirimu gyonna bwe gibeera naye bw'obanga omulimu ogwagala enkya enkuba ne bw'eneetonnya ojja kugenda osaka amawulire bwe butaggwaamu maanyi omuntu akola nga yeeganya akoowa mangu kuba bimutama ate ng'okufuna mu kintu olina okukikolera ebbanga gwanvu kati gwe onookaaya n'oneemunyongoza kumala myaka emeka awo nno abavubuka mugenderere ennyo ensonga ezo njagala okwebaza abateesiteesi ow'ekitiibwa minisita
atese tese omukolo gubadde gw'amaanyi n'ogubaddemu ebirungo bingi byetubadde tetulaba emirundi egisinga obungi wetukuza olunaku lw'abavubuka tulabye ekigwo kabaka yatugamba tulina okulaba ngaekigwo kizzaamu amaanyi era nange nfunye omukisa okulaba ku kigwo ekyali enamboole saakiraba nali nnyina emirimu gye ndiko ndabye omweso nange okwesa nno nkumanyi simanyi abavubuka bano bakimanyi ndabye abantu abeesa ndabye abantu ab'enjawulo abavubuka abayimbye ndabye aboolesezza bano bakola sabbuuni bano bakola kaawa bano batunda byuma byakukola dduyiro bano abavuga amagaali nabo babaddeyo obugaali abantu babwagadde nnyo enteekateeka eno ebadde nnungi nnyo era minisita mwebaza olw'okukola enteekateeka eyo bibiina ebyenjawulo tubadde nabyo nabyo tubyebaza nnyo ebedde kubazinya amazina abawangudde bonna mbakulisa empaka z'okuyimba ndoza abaana aba St. Pius Kiziba be bawangudde ennyimba ez'okuyimba neebaza abavujjirizi abatusobozesezza okulaba nti tuba n'omukolo guno ogwaleero era na bonna abaweereza abavubuka oba abayizi oba abavubuka b'ebibiina ne basobola okujja mu lubiri olwaleero mbeebaza nnyo nziramu okusaasira abo abakoseddwa olwa kibuyaga ku nsi nga tunaatera okumaliriza omukolo naye abateesiteesi batukoze bulungi ne tulaba nti babaddewo n'ambyulensi abalumiziddwa ne batwalibwa mu malwaliro mwebale nnyo mwebalire ddala.